Era abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikirizaamu. Nga bulijjo, nze owammwe Omulangira Basamula. Leero nazze n'endowooza gyenjagala tukwasaganyizewamu ffenna n'abali kuno, mikwano gyange, era tuli babiri, tugikwasaganye ne tusubscribinge. Olwaleero gavumenti yaffe oba eggwanga lyaffe lidobankanye. Tugenda tugamba Pulezidenti Museveni ng'omukulembeze w'eggwanga, omuntu wa wansi tamufuddeeko. Batya? Kubanga Pulezidenti Museveni, olwaleero abantu bakuteekamu obwesigwa, naawe n'oteekamu obwesigwa mu nsi yo, naye waliwo abantu abamu b'olonda, nze ne mbatunuulira ne ndaba nga mpulira olonda bano, ono gundi Buchaman namulonda ku kino, Full Figure namulonda ku kino, Kenzo namulonda ku kino. Ebyo byonna byolonda nga gwe byolonda, Pulezidenti Museveni, kuno kuwabulamu. Ekisooka, nze mbadde njagala ebintu bibiri, nga nze ne mikwano gyange fe ababiri, era njagala vidiyo eno bagikwate bagikuwe gwe Pulezidenti, kuba buli kimu kyonna ekikolebwa mu ggwanga kiba kikyo. Ekisooka, ebitongole by'okwerinda ebyo byo kati bannansi babikubamudde ebituli. Olwaleero abantu tebakyalina kye batya. Olwaleero abantu baaguba ennyama. Olwaleero abantu baaguba emitima. Naye nze mbadde nina ekirowoozo ekyange. Mulimu abantu boyisaako, Pulezidenti, amaaso, ng'olwaleero walibadde gwe nga Pulezidenti waliwo category eriwo nga y'abasajja abakulu, abataka, be bayita abatakansi. Mu bataka abo nalironzeyo abantu nga basatu, abantu mulyoke mulabe kyenjagala. Olwaleero ng'asookera ddala y'Owekitiibwa Alozias Matovu Joy, kubanga omusajja oyo abatamumanyi, abatamutegeera, buno bwe budde bwe twalibadde ffenna n'abaana be tulina nga tulina endowooza eyiye. Abamusembererako okumpi tumugjamu ebyokuyiga. Owekitiibwa Mbawaani Kambawo Ken Lukyamuzi, abantu abo ne tugenda nga mu byobufuzi ebyo tugamba nti bazanya byabufuzi, gwe n'ozanya byabukulembeze. Emmengo waveeyo ne gavumenti ya wakati naye ereete kati boodi eyo ebeere nga yo nga yo yesalirawo buli kimu. Naye olwaleero kati otuma nti Full Figure mutumye, yagenda okuntuukirira. Kakati Pulezidenti, mulimu kakati bw'otunuulira bakenzo, Kenzo simuvumye, simuweebudde, naye kati Kenzo obuvubuka bungi, anaawabula ki olwaleero nga n'abandibadde ba Kenzo baatuula nabo nga Rosius Matovu Joy n'amugamba, "Owekitiibwa, mukoze ebbanga ddene mu kitongole ky'okuyimba, naye mmwe mwakikola mutya?" Abo tebabalabawo. Kale no tuleeteyo omuntu omu munnakatemba omu gwe twaligambye nti kale emyaka naye gyalina mingi, buli kimu kyonna akikoze mu buvubuka, ayiseeyo kati mu bukadde, yavaayo yadda mu buvubuka, ye Nigi oyo mumumanyi, n'enviiri kati asiba za kirasita. Naye abo bonna bwe tugenda tubalansinga, Pulezidenti Museveni weetaaga ki? Kubanga ne ssente zennyini z'ogamba nti mpeereza abantu ssente beekulaakulanye teziriiyo, tetuzifuna. Wandibadde osituka noga nti kati buli category yonna nga wewagiteeka, kuba eba n'omukulembeze, era nga gwe gwali ku ntikko, n'ogamba nti bwe naleeta omuyoga nagukwasaani? Baminisita bo boolaba Bo bakubi ba ndongo. Baminisita bo b'olonda bo beeyagaliza bokka. Naye omuntu wa wansi era ayagaliza munne bonna eggwanga lyaffe litambule. Terisobola kutambula kubanga olw'ensonga b'osindika bali ba ssente. Yenze owammwe omulangira Basammula.